Africa to Chibekera, to emit a Mediaf, to equate it into your feet, to bring a twin out to Lina, the Rubaka Christmas when by the kid. Come on, us. And I'm so busy, Nemo, diplomacy. Watch it to Bakula than Nabu. Will you kill it? You have a week a China and be named a woman, Nangas the German scenes. No, umukulembeze uli nokolanga okufuna enkolagana n'amawanga amalala kati bakabaka bakukyali yandibadde abagamba mu banne tuteese wano tulina endiga tulina amaliba tulina oiro tusobola okutradinga ne east naffe netufuna sente netuva mu bufuzi bw'abaloma yagaana obujja bwe bwamukwata atidde akaana akakazaalibwa nti kagenda mujja eyo yenkola ya Afrika tutya nnyo ebitalinama tutya nnyo ebintu ebitonotono nebitujje ne kumulamwa Obakabaka bwa Isirayiri bandibadde bufuga Abaroma kubanga bakabaka basatu bandibadde balina enkolagana n'obakabaka bwa Isirayiri naye bulijjo bwe tubeera nga endowooza zaffe zikoma wano tulemererwa okutuukirizako ekyo ekitoko okugana mu by'obusuubuzi ne mu bya diplomasi lwaki tebakolagana nabo oyo Kerudi yabawa buwika China agambye ne mulira omwana nange nzija musinza no omukulembeze uli nokolanga okufuna enkolagana n'amawanga amalala kati bakabaka bakukyali yandibadde abagamba mu banne tuteese wano tulina endiga tulina amaliba tulina oiro tusobola okutradinga ne east naffe netufuna sente netuva mu bufuzi bw'abaloma yagaana obujja bwe bwamukwata atidde akaana akakazaalibwa nti kagenda mujja eyo yenkola ya Afrika tutya nnyo ebitalinama tutya nnyo ebintu ebitonotono nebitujje ne kumulamwa obwakabaka bwa Isirayiri bandibadde bufuga Abaroma kubanga bakabaka basatu bandibadde balina enkolagana n'obwakabaka bwa Isirayiri naye bulijjo bwe tubeera nga endowooza zaffe zikoma wano tulemererwa okutuukirizako ekyo ekitoko kozesa ky'olina ofune ky'osasola kufuna ekirala kye tuyiga kye tulina okwebeereramu lunaku lw'amazaalibwa ga Mukama waffe nti lwaki ffe ddala singa ffe Karamoja kye tulina omugugu ogutuliko tulime emmere ebintu byonna Karamoja bye yeetagisa olw'okubyerima esobola okubyerundira esobola okubikwa kaseba n'emirembe era twagala okwebaza abenkubi baddembe bagezezaako nnyonnyonnyo okulaba nti Karamoja erina emirembe naye kakati ekiriwo ebintu bikolebwe Karamoja kati emmere tugijjayo nga tumaze okugirima ate netugiteka ku lowole netugiserengesa e Kampala sente nnyingi tusobola okugirongoosa okugijjamu obutwala ebintu ebirala ate tugizeeyo nga tumaze okugikuba era kyekintu ky'ogenda okulaba loole zonna zigenda kujjula emmere twagijja Karamoja ate netugikomyawo eno gye twalima so n'olw'ensonga eyo lwaki ffe abaddugavu tetukola bintu byaffe bye twetaaga bwe tubeera olabira ddala nti abantu b'ebiseke munabo balina ekyejo abantu b'ebiseke balina ekyejo kinene bakabaka ne bajja mu nsi yammwe ne bayitawo ne batuuka okujja okukyalira omwana omuto nga mmwe abakulembeze b'ekibuga mutudde mu mayumba gammwe